Chichi, ndiye mwenye mpuli okufa chichi busi buchi. Ssenga chi. Oli omukazi yajja n'enkomesi ya black. Leka kusa ani akugambye. Ssenga nyini. Baku akuwadde amawulire akugambye ati anti buzibu ki? Ati mama nange oli mukabo. Ngabanaye okufanga teku. Balenga ati kiba kibi. Ssenga. N'olutiko lumeze. Ssenga afudde. Banaye nzijukira nga mpita mwami leeta wano ekikopo. Simanya omukazi yantyawa ye kaakano mbagambe ntya ne kubuko nakoyeyo nabanga gwe baleereza bujambi wooma by'ennyimba. Taata gwata tuba tuli wano mu maziga. Muli maziga nange ndi masanyu mutawana ani yeetaaga okusiba nzaasanyusa oba ali maziga jangu olabe ani gwe mumanyira nno eno ensi gy'amawulire never being the strike temulina kubeera na strike munsiwalirako omwamukaba mukabe eddembe lyammwe mutufisawo akadde okaabe amaziga katonda yagakuwa kaaba kati nze mbagambye. Taata kiki kiki waliwo ali mutoyiya simanya wembigamba toyikyerabanga ekizibu anti kiki kimbuuzaamu Ssenga neyakuwa maama afudde. Ssenga wa Nabulime yafudde eyamungu afudde. ani abyogera abadde wano ku ssimu essimu maama ogitaddewo omukazi wattakyabite essimu ogitaddewo ino bamubikidde bamukubidde ino message essimu eva mukyala bamukubidde nti Ssenga afudde. olwo Ssenga awo wamabina amanene oyo abadde omunenenene oyo gwotegedde ono buyaye soba kubire tulabu munyigemu ndala ngafudde lunaku lubi luno olunaku olubi luno lubeera tulina ebyokukola omuntu ofaga wamatuka eringa ofa sangalabikaja nina emikolo gye ŋŋendako gyakwalula balongo. Ono si Nabulime nze mugundi wammwe musangi bulaasa wammwe sister mba mukolo wammwe nze mukoddomi wammwe nga bitala ebizibu nga bitala ebitalo eba ewattu ani nati nanze ensonga zakajje zintuukeko wano mwana anti nsanze ono Nabulime ayonza ku munye neŋŋamba anaaba wakiwaama kinaaba kiki ensonga zazze dda ku bitege ono Ssenga we yamukuza ono yamumpa kati gwe mukoddomi wange sister brother ono muganda wa gwe kati jogera na mugenzi oba muganda wa mugenzi muganda w'omugenzi omubadde mwagala Nabulime ajje naye nga bannange amateeka g'obuko mugamanyi omuko singa bazze ku buko omuko amateeka g'obuko omuko enkoko ye yeebeerawo enkoko ye tebaako kubuuza kigambo kyonna enkoko ye yeebeerawo n'omuwumba omunyige omumyufu ettooke lye lisulwako kiro kimu yafudde ati nyinyonyola olwo singa mba ngenza oligamba bafiirwe ayatibye buwangwa omuko Ssengange nazze kuno ng'omuko alabirirwa omunnyu lulimwe gwe mwapa Nabulime nga munona saagusiimamu yadde n'akamu saasiima siina kintu kye nasiima n'ekyo n'ekimu
njagala okuziika oba kugenda maaso naye nga nfiibwako mu nfiibwa ey'ekitiibwa boliko be bafiiriddwa nange era be ŋŋamba kaakati oyo nze siganye ngenda kujja nziike ne mutabani wange ngenda kujja tuziike naye njagala mbabuulire nti oyo Ssenga wa Nabulime afudde lunaku lubi ffe tulina ebizibu bye tubadde by'okwetumiikiriza okufanya mugambye afe essaawa zino mutandika okuba obusimusimu omuntu alina kufa ng'asavaali omwaka guweddeko naye kati tuli mu bikujjuko tugenda kutuno gye tunakyakalira tuno gye tunalaga mukuba amasimu nno Ssenga wa Nabulime afudde Ssenga wa Nabulime afudde watagwani lwaki mutumalako emirembe nammwe kati mwamulooza ffe sitwagala kufa lwaki nze sifudde gwe toga kakwebuuzeemu naawe lwaki sifudde lwaki nedda kale lwaki Museveni si yafudde naye mwera mweronze mu famire ya Nabulime olwokuba temugwako bizibu Ssenga we n'afa afa atya how it coming being you mean me kati muteme emumba gommere nga mulungi njagala akava akalungi bulungi nnyo mutegeke yoyo omukazi ow'amabiri abadde akwata embweyo nayo omukazi kyajja wano kyandira emmere ennamba nengera ate njagala mbabuulire lwetwale twasimba ebbajaji yafaawo nga tunoona Nabulime nga waseerera ate nnyomba ki mugenda kujjawo mukala bikanganze ensi yonna ekaabira fakin saagala